Yes, Kupro John Media atamatu ye omukulu Bobiwine onako oligulo era yetadde mudene olwo nayolekera eddwaliro ate mutu muganda we oba mukulu we chairman Nyanzi mweyabadde oluvannyuma lw'okubwa obubi ennyo abasajja aba security. Mumbere yo Bobiwine yatusewo eranga munaku ekitalo yalabye embeera mukulu we gye yabaddemu nga alina kwebaza bwebaza Katonda kubanga te mwatu yali ayinza obutasimatuka era singa tebamuweyo police bond eyasobozesa okubanga bamufunira ambulance eyamuleeta ku ddwaliro osanga te essaawa zino twandibadde na story ndala. Era mumbere yo Bobiwine yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook nagamba nti chairman Nyanzi ajja agenda atereera mpola mpola oluvannyuma ate olw'okulumbibwa jeno abasajja ba jeno Museveni. Bobiwine avaayo ne yebaza buli muntu naddala abo bennyini abalagira ddala nti kituufu Bambi kyali kibakutteko. Nagamba fena fena twebanja fena fena twebanja ate future ennungi ne generation ate mwatu n'okusigala ng'ate tu mobilizinga abantu ba Uganda okubanga bafuna enkyukakyuka. Naga bino byonna bibeerawo naddala ba dictator ng'agezaako okulaga obuyinza bwabwe naye ate nabo bakimanyi obudde bwabwe buba buweddeyo. Otukira otandika okola ebyo olwo obudde bwo buba ate mutu buli mu kawungezi. So ye Bobiwine onaku olw'eggulo agenze okulaba ku chairman Nyanzi wali mu ddwaliro ne nga naffe tumugamba quick recovery omukulu chairman Nyanzi addemu era mwatu awone bulungi akole emirimu gye. Progen Media.